Olwaleero abakristu bakunganidde ku ekereziya Christ the King okusabira omukulembeze w'eggwanga asooke bulungi obulwadde bwa COVID-19 obumubala embiriizi. Katusabe nno mu kitabo kya Tobi, oyo malayika Rafael gwe yatuma najja n'ayambako Tobi okumuggya ekifo ekyamuli ku maaso, naye nnyini asindikibwe eri president waffe amuwonye era amusuuse asobole okuddaweza. Okusaba kuno kwetabiddwa minisita wa Kampala Hajjat Mensah Kabanda, akulira ebikolebwa mu makago wa president Jenny Barije n'abalala. Reverend Father Ntege Mathias akulembeddemu mmisa eno, avumiridde abantu ababika abantu ku mukutu emigatta bantu nga tebalina bukakafu. Si yaffe nga abakatuliki etugamba kusabira bakulembeze si kubavumirira, si kulowooza kino, si kulowooza kiri, naye kubasaba. Wonu wewa ufena fena kuwela kubo kuzibu wa mwali. Nati esala yu kula chitu. Yamba, haunu ze mbade mbasaba wabanga mbagamba. Chitu musabide mkama msuse. Hako mwa kule mbili. Presidentu wafe mbulonji. Si mbinga batu la mbulonji. Fabantufa baluwezo mbiku. Hatuwa mtu wafamu eno vijo mbiku. Tuba mneesa. Nego mbuloza anti kuja kwa gala mnafe. Ate ye ya mbulinga kata kenda kufa. Chiba chibi. Tuwanga filani kwa kufa. Kwa mbulamu kusi. Kwa mbulamu kufa. Soto sula gamu yoti yafe. Kwa tuwali yafana akumau. Ono asabye gavumenti okufa yeri abavubuka kubaba anji. Tebenyigidde mu nteekateeka za gavumenti ate ng'emiti emito gye gigumiza ekibira. Tutera kuyizikozesa kigambo asinga tweyiiya. Awo nno mbadde nsaba minisita nti nga PDM ezikuleeyo mu byalo gye bagamba, naffe wano mu Kampala ezituukeko okulya ebibiina bingi ebiri wano mu Kampala eyo ebirimu abavubuka naddala mu ekereziya. Ekereziya tuyinduza buli ekereziya erina youth apostolate group. Naye funding yaffe tomoo. Hajjat Mensah Kabanda asinzidde wano n'asambajja ebibongesebwa ku mikutu emigatta bantu nti omukulembeze w'eggwanga ali mu mbeera mbi ate nga n'abamu bagamba nti yafudde. Mu mbeera mbi ne tusaba Katonda ayongere okumususa. Omukulembeze ali mu mbeera nnungi ne guno yatukwiteko essimu afe mu kabineti n'ayongerako naffe yafudde vice president era n'amugamba nti mweraliikirira ndi bulungi ne mugende mu maaso n'ekiki n'ebirimu so tali bubi. Ere byebiri ku mutimbagano si bituufu nti ali bubi n'abamukubye ekifaananyi nga bamubiseeri suuka na biki oba ali mu intensive care, tali mu intensive care, ali waka nga yejjanjaba okujjanjaba okwa waka n'okuba nti aisolatinga ku bantu alima tekusaasaanya bulwadde. Ono bw'abuuziddwa lwaki bagenda mu maaso okusabira omukulembeze ekiyinza okulowoozesa abantu nti ali mu mbeera mbi azzeemu bw'ati. Ate mukama awulira n'asaasira. Tusaba tukulembeze bulungi mu ggwanga naye tusaba n'abantu balina okuba nga basigala nga ne pulezidenti waffe okumala obulungi era kye kituleese wamuwaayo. Buli muntu ogamba nti ozanyisa obulwadde, obulwadde bwonna obuzza okuwoma buyinza obutaba bulungi si byensobola tusabe tweyayire. Tetusookedde wano mu ngeri y'emu abantu n'olwaleero bagenze maaso okutwala obubaka obusaasira omukulembeze w'eggwanga ku wankaaki w'amaka g'obwapulezidenti e Nakasero.